Abakulembeze mu bitundu bya Bunyoro balaze okutya nti Sirimu n'endwadde endala byandyeyongera mu kitundu kyabwe olw'abantu abazze beeyongera okusenga naddala mu disitulikiti y'Hoima olw'okuzuulibwa kw'amafuta. Okutya kuno bakulagidde mu musomo ogubadde mu disitulikiti y'e Masindi ogwategekeddwa ekitongole ky'obwannakyewa ekya International Alert ogugendereddwamu okukubaganya ebirowoozo ku ngeri gye bayinza okumalawo enkaayana z'ettaka mu disitulikiti y'e Buliisa. To safeguard our economy. We are here for another cause, to safeguard the dignity of the Bagungu, to safeguard the dignity of the Bunyoro. Atwala ebyenguudo mu Bukama wa Bunyoro, Rafael Ilibancha, agambye nti bannansi ba Butuluuki batandise n'okuzaala mu baana baabwe. Ekireseewo okutya nti tebakozesa bupiira, bugali mpitawa. Mu musomo guno era ssentebe w'e Buliisa Fred Lukumu alaze okutya olw'ekibba ttaka ekiri mu disitulikiti ky'agambye nti kivudde kubanga ettaka erisinga mu disitulikiti eno teririko kintu kyonna. Omubaka w'e Buliisa mu Paalamenti Birahawa Steven Mukitale asabye Pulezidenti Yoweri Museveni okuyingira mu nsonga z'obubbi bw'ettaka ewaabwe kuba bususu obw'omulamuzi. Sendege ya Muhammad yakusakidde gulire lino ku Bukedde TV.